Okusumululwa okuva mu kutya. Mukama gwe musana gwange n'obulokozi bwange, gwe nnaatyanga y'ani? Mukama ge maanyi ag'obulamu bwange, anankankanyanga y'ani? Kubanga ku lunaku olw'okunakuwala alinkuuma mu kyama mu nnyumba ye, awakwekerwa mu weema ye w'alinkisiza, alinnyimusa ku lwazi. Nanoonya Mukama, n'anziramu, n'andokola mu kutya kwange kwonna. Naye buli anaawuliranga nze anaabeeranga mirembe, era anaatereeranga nga tewali kutya kabi. Mugambe abo abalina omutima omuti nti, Mubeere n'amaanyi, temutya, laba Katonda wammwe alijja n'okuwalana eggwanga, n'empeera ya Katonda, alijja n'abalokola. Totya, kubanga nze ndi wamu naawe, tokeŋŋentererwa, kubanga nze Katonda wo, naakuwanga amaanyi, weewaawo, naakuyambanga, weewaawo, naakuwaniriranga n'omukono ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwange. Kubanga temwaweebwa nate mwoyo gwa buddu okutya, naye mwaweebwa omwoyo ow'okufuuka abaana, atukaabya nti, Abba, Kitaffe. Kubanga Katonda teyatuwa ffe omwoyo ogw'okutya, wabula ogw'amaanyi, era ogw'okwagala, era ogw'okwegenderezanga. Katonda kye kiddukiro n'amaanyi gaffe, omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku, kyetunaavanga tulema okutya ensi ne bw'eneekyukanga, n'ensozi ne bwe zinaasigukanga mu buziba obw'ennyanja, Amazzi gaayo ne bwe ganaayiranga, ne bwe ganeekuluumululanga, n'ensozi ne bwe zinaakankananga n'okwetabula kwayo. Buli lwe nnaatyanga, nneesiganga ggwe, mu Katonda ndyebaza ekigambo kye. Katonda gwe nneesize, siritya, ab'omubiri bayinza kunkola ki? Tootyenga lwa ntiisa ya kiro, newaakubadde akasaale akagenda emisana, olw'olumbe olutambulira mu kizikiza, newaakubadde olw'okuzikiriza okufaafaaganya mu ttuntu. Bw'onoogalamiranga, tootyenga, weewaawo, onoogalamiranga, n'otulo two tunaakuwoomeranga. Tobatyanga, kubanga nze ndi wamu naawe okukuwonya, bw'ayogera Mukama. Temuli kutya mu kwagala, naye okwagala okutuukirivu kugobera ebweru okutya, kubanga okutya kulimu okubonerezebwa, n'oyo atya tannatuukirizibwa mu kwagala. Mubeerenga n'empisa ey'obutaagalanga bintu, bye mulina bibamalenga, kubanga ye yennyini yagamba nti, Sirikuleka n'akatono, so sirikwabulira n'akatono. N'okwaŋŋanga ne twaŋŋanga okwogera nti, Mukama ye mubeezi wange, siritya, omuntu alinkola ki? Emirembe mbalekera, emirembe gyange ngibawa, si ng'ensi bw'ewa, nze bwe mbawa. Omutima gwammwe tegweraliikiriranga so tegutyanga. Kale kubanga abaana bagatta omusaayi n'omubiri, era naye yennyini bw'atyo yagatta ebyo, olw'okufa alyoke azikirize oyo eyalina amaanyi ag'okufa, ye Setaani, Era alyoke abawe eddembe abo bonna abali mu buddu obulamu bwabwe bwonna olw'entiisa y'okufa.